says you do. Amen. Hallelujah. Let us clap for the Holy Spirit. Continue to thank Him with your hand clap. The one who has brought you today. You won't remain the same. Clap for the Holy Spirit. Hallelujah. Let's get seated. Praise the Lord. Praise the Lord, ladies. Even the gentlemen who are here. We thank God for today. A good day. But most of what we thank God for, that is going to do something in your life. Is going to change something in your life. I'm happy to see all of you. All of you ladies who have come today. Modern Day Eve. For the Modern Day Eve. Pastor Lois. Nantai Kisamba. Lois Nantai Kisamba. Let us clap for her. Together with the other ladies. The ladies behind her. Who support her to move forward. I thank God. This is the fourth conference. This is the fourth time I'm with them in the conference. But other than today, other than the ones in the town, I've been with them several times. And I thank God. The fire He has brought them. I see a lot has changed. They are good ladies. The ladies of Modern Day Eve look good. I love them because they also love me. From the times I was with them, surely a lot has changed in my life. There are things I didn't know. Surely I preach to them. But still there are things that are of the flesh that I have that are added to me. That are strong. I have increased the load. I'm sure that even you who are here today, that you've just joined them, whether it's how much, I'm sure you won't remain the same. They are spiritual ladies. A lot spiritual. They are joyous. They have love. From the time I met Mrs. Chisamba, from that time, so many people change. Well, as they love you, but for Lois and the rest, she has showed me a lot of joy and she has loved me. There is one person who can love their pastor a lot. May God bless you. Betty Nankumba Kamya. I'm Irene Chisache. I thank God today. Amidst a lot which is going to be done in your life, in this place where you are, as we wait for Pastor Tom. I know you're happy because Pastor Tom is coming. Clap for it. You won't remain the same. As we wait for Pastor Tom, we wait for the Spirit of God that works in him to work mighty things in our lives. The lady who is here today, I know you won't remain the same. As we want to see, amen, what the Lord is going to do in our lives outside. You have expectations, things to change in your life. In your family, you expect a lot to change. We have not come to tour Serena. Some of us have toured it a lot. We have toured hotels several times. We have not come to see anything. We haven't just come to see Pastor Tom. But God wants to change a lot in your life today. Let's pray. Dear God,
era wamaze dde okutuuka olina byoyagala eri abakyala bano taata tebazze buzimu bakama taata yesu kusanyuka akusisinkana okumanyagana oba okulaba musumba Tomu oba omuntu yenna taata babagenyi bangi abayitiddwa mukama naye mukwano gwange taata yeggwe mugenyi asooka omwoyo omutukuvu taata tukwaniriza kitaffe omwesigwa ssebo omwoyo omutukuvu jangu okole mu bulamu bwaffe jangu otukulembere jangu otuyambe jangu oyogere nze nga bwe ndi Betty taata omanye ebifa ku bakyala bano kabaka w'abakabaka era olina byogenda okola eri obulamu bwabwe mukama bangi mukama taata nsanga balina ebibuuzo bangi mukwano gwange taata balina bye beetaaga mukwano gwange ssebo naye wakati taata nga bawulira bulawo emitima gyabwe basobole okumanya n'okutegeera amatu gaabwe kabaka kuwulira byonna taata omwoyo omutukuvu jangu ovunule byonna tumanyi waliwo owooluganda nze n'owooluzungu waali naye wa mukama wange taata yesu gw'osinga omwoyo omutukuvu vunula byonna babitegeere bulungi taata mu linnya eryo sebagenda kusigala kyekimu bagenda kuddayo mukama obulamu bwe bukyuke ensi ey'omubiri ensi ey'omwoyo mu linnya erya yesu ne famire zaabwe zonna amiina. Amen. Haleluya. Amen. Yesu yebazibwe nnyabo-Luganda. Praise the Lord, ladies. Yesu yebazibwe abakyala. Praise the Lord, the njagala ladies. okuwulira amiina. I want to hear an amen. Haleluya. Amen. Twagala olunaku olwaleero We want today, omwoyo omutukuvu by the Spirit of God, wakati nga twagala abeeko byakola mu bulamu bwaffe amid waiting for Him to do something in our mukama lives. yeebazibwe nnyo. Praise God. Manyi nti waliwo ebiriwo mu bulamu obwo I know there are things in your life, waliwo ebirungi the good things, waliwo ebibi the bad waliwo things, ebitakusanyusa things that makes you naye nga sad. katonda anaagenda okukola mu bulamu bwaffe But as the Lord will work in you, ngenda kubanga nkusomesa ku mutima I want to teach you about the heart. eddakiika zino ze bampadde ntono The few minutes they've given manyi me, nti zigenda kumala I know they are enough. zigenda tumala ebigambo bye ngenda They okwogera are sufficient. oba bibiri oba bisatu For the few words I'm going to bayibuli share, etugamba mu the lubereberye Bible says in essuula Genesis esooka chapter 1, katusomeko olubereberye Josephine wooli bamujja owa bayibuli bwanange yazze lubereberye essuula emu n'olunya olusooka Genesis chapter 1 verse 1. olubereberye essula esooka n'olunyiriri olusooka. olubereberye katonda yatonda eggulu n'ensi. ye ensi yali njereere nga yeetabudde n'ekizikiza kyali kungulu ku buziba. omwoyo gwa katonda ne gumaamira kungulu ku mazzi. katonda n'ayogera nti wabeewo obutangaavu. ne wabaawo obutangaavu. otyo katonda n'alaba ng'obutangaavu bulungi. katonda n'ayawula wakati mu butangaavu n'ekizikiza. katonda obutangaavu n'abuyita emisana. otyo n'ekizikiza n'akiyita ekiro. ne bolekeraawo mukama yeebazibwa ab'emikwano Praise the Lord. tulaba mukwano gwange ku nsi We see on earth, bayibuli etugamba yali njereere the Bible says it was nga empty yeetabudde n'ekizikiza and formless. kye njagala okubulira kye kiki mukyala munnange What I want to share is nti this, katonda alina by'ayagala okukola mu bulamu bwaffe ebipya that there are things God wants to do in our lives manyi that nti are muyinza new. okuba tulinamu basingo We may have singles, tulinamu abafumbo with the married, basingo maaza bwe tuli bannange single basingo mothers. maaza Are we there, single abafumbo mothers? ndowooza basinga okubeerawo tubanike think most emikono of us are abafumbo married. ndabe gye nsinga okubeera gye nsinga okukola kisaidi gye nsinga Put up abafumbo your tubanike hands. emikono The married, put up your abafumbo hands. bane tuli siriyasi twagala tulabe sayidi gye tuba tusinga okukwatako weewaawo zonna tugenda zikwatako We are going to tackle all sides. abafumbo be basinga The okubeerawo married are the majority. yesu yeebazibwe nnyo ab'emikwano Praise the Lord. bayibuli etugambye nti olubereberye The Bible says that in the ensi beginning, yali njerere nga yeetabudde the n'ekizikiza earth was empty and bwe formless. tulabako katonda ono As we see yali this alina God, byeyagala okukola He wanted to do something, naye ng'ensi yeetabudde n'ekizikiza but the earth was mixed with nga a katonda darkness. tasobola kukola mu bulamu bwaffe God couldn't work in our abooluganda lives. olina katonda byeyagala okole mu bulamu bwo Brethren, there are things God wants to do naye in your bayibuli life. etugambye But the Bible has katonda said n'asindika omwoyo we that the God sent His omwoyo ne Spirit. gujja ne gumaamira The ebizikiza Spirit hovered over the ebizikiza ne darkness. bivaawo The darkness katonda n'atandika ended. okwogera Then God started obutangaavu speaking. bw'abaawo Light katonda came. n'atandika okutonda God started katulina creating. katonda byagala atonde mu bulamu There bwo are things God wants to create in your abamu life. twetaaga emirembe mu maka gaffe Some of us need peace in our twetaaga homes. obufumbo We need marriage. twetaaga amaka gaffe okukyuka We need our families to emirimu gyaffe change. okukyuka Our work
to change. Abamu tulina endwadde. Some of us are Tulina ill. ebizibu bingi ebya buli We ngeri. have so many troubles. Naye olunaku olwaleero But today, Katonda waffe our God, twagala omwoyo we omutukuvu we need His Spirit ajja amaamire emitima to gyaffe. come and hover in our Ekyambalo hearts. kyonna ekibaddemu Whichever is clothing ekyekizikiza it, ekibadde munda the mitima cloth gyaffe. of darkness in our Abooluganda hearts. kye twagala kiveewo olunaku We need olwaleero. it to be Bwe displaced kiba today. kyakuyuzibwa Whether it's to be olunaku torn, olwaleero kiyuzibwe. let it be torn. Kubanga mukwano gwange Because my tubadde friends, lunaku olwaleero today, abamu tukakibwa some of us were tutendereze being Katonda forced to be in line with tusinze God, Katonda. to worship God. abamu tusanyukirako wano Some of us be happy tuddayo from here ewaka, when we go back home, naye nga mitima mijjudde ennaku when our hearts are nga distressed, emitima gijjudde ebirowoozo ebibi our hearts have bad thoughts. egimu emitima gijjudde okwetamwa Some of our hearts are egimu tired. emitima gijjudde ennaku We are sorrowful. kati bye twagala olwaleero omwoyo omutukuvu Today we need the Spirit of amamire God kubanga obutangaavu to bubeerawo hover, because there bwe is tubeera light. n'ennaku ku mutima Whenever we are sad bwe in our tubeera souls, n'okweraliikirira whenever we are abamu twekyaye some of us, we hate tetweyagala. ourselves, we don't love kati ebirowoozo ebyo ourselves. byonna So for all those biba thoughts, kizikiza bya sitaani it is mukyala darkness, it is from the devil. katonda tasobola kukola God cannot work. manyi katonda alina byagala kukola mu bulamu bwo I know God wants to do Era something n'abamu in your singa yakola life. dda. Some of you, He would have already naye worked. ebizikiza ebyo But that darkness, bye twagala omwoyo wa mukama we amaamire want the Spirit of God to Ajjewo olunaku hover and olwaleero. remove today, tutandike okusanyuka that we may start to bwe be tubeera happy. n'essanyu munda mitima gyaffe When we are bwe happy from butangaavu inside, that is the bwe tubeera light. n'emirembe mutima When we gyaffe have peace from bwe inside, butangaavu that is the bayibuli light. etugamba yeremiya The 17 Bible says in Jeremiah olunya 17, olw'omwenda josephine verse 9. 17:9 Jeremiah 17:9. Jeremiah 17 verse 9. Aha. Yeremiya essula 17 olw'omwenda. otyo Omutima mulimba okusinga ebintu byonna. omutima mulimba okusinga ebintu byonna That the heart is deceitful among all things. tuli ku mitima We are on the heart. katonda gy'ayimamu okukola The heart where God abooluganda tuleme uses to okusigala nga bwe perform. tubadde kuba katonda ayagala kukola eri obulamu bwaffe God wants to work in our lives. ayagala kukola abasingo tufune abaami He wants to give the singles marriage, abaana baffe beeyagale our children to be happy, abakyala amaka gaffe gagende mu maaso the wives, our Katonda families go forward, ayongereko bwongezi that God may increase us. bayibuli egambye emitima mirimba okusinga ebintu The byonna Bible says the heart is deceitful among us all abooluganda abamu things. tuyinza okuba tusanyukako wano kungulu Friends, some of us are happy from the naye outside. ng'omutima katonda gwakukubamu tooki But when the God sees omutima your heart, nga gujjudde amaziga the heart is full of omutima nga tears. gujjudde ennaku The heart is omutima sorrowful. gujjudde obuyinike The heart is era abamu bwe distressed. tugibikula olunaku Some olwaleero of us, if you open our giba hearts, giyika n'amasira they are torn with pus. nga gijjudde amasira They are full of pus. gijjudde ebiwundu They are full of wounds. kati katonda scars. agambye emitima mirimba But God has said the heart is deceitful. abooluganda katonda akebera mitima Friends, God checks the heart. essanyu libeere nga liviira ddala munda mu That the mutima joy comes from the heart. nga mu mutima mulimu emirembe When there is peace nga within tetulimba you. wano kungulu When you don't lie from the n'oseka wano outside, kungulu you smile on the outside, n'osanyuka you be naye happy nga on the bw'oddayo osula outside. otunula But when you go home, you Osula stay okaaba awake. amaziga. You stay awake crying. ng'ebiwundu bingi When you have a lot of scars, enyiike nyingi when you're very sad, ennaku emaamidde when you're sorrowful, ng'okaaba amaziga you're crying. agambye mutima mulimba He said the heart is sobola deceitful. okubuuza wano kungulu n'ojaguza You can greet outside you. n'osinza era you abamu be ow'eddanda happy. bakwegabaga bannange tuwube bannange tusanyuke They were saying, let us wave to the Lord, be happy. kwegamba ogira bugizi kungulu bw'oti You just do simply like this. naye katonda ayagala essanyu liviira ddala munda mu But mutima God wants the happiness maaso, from Josephine. deep inside. Omutima mulimba okusinga ebintu byonna. iye Era gulwadde endwadde etewonyezeka. gulwadde endwadde eyo endwadde tewali katonda asobola giwonya okugyako katonda It is ill beyond cure. endwadde y'omutima ey'ennaku The illness of the heart nga of mulimu sorrow, amaziga ebiwundu when there are wounds and tears, gwe ne banakutwale wa dokitaani whichever doctor they take you to, tagenda guwonya
you won't be cured. Omwoyo omutukuvu yekka Only the Holy Spirit yasobola okujja n'amaamira can come and cover yasobola okuwonya olwaleero and omutima heal the kubirako heart. Yesu mu ngalo kubanga Clap for olwaleero emirembe Jesus. gigenda kujja essanyu ligenda Today kujja peace and joy will come. gamba neighbor Tell your neighbor. tunulira neighbor ogamba Look at your neighbor neighbor and tell them. ntunuulira Look at them. Look at sanyukako me. Be happy. nsanyukiraako Be happy. sanyuka Be happy. sanyukira ddala Be happy olwaleero indeed. twagala essanyu eribeerera emirembe Today we gyonna want the happiness that si remains. kusanyu kukomako wano wokka Not the one that stops here. aleluya Amen. agambye girwadde endwadde ani ayinza okugimanya He says that it is ill beyond yongera cure. Josephine ani ayinza okugumanya Aha. nze mukama nkebera omutima nze mukama nkebera omutima I, the Lord, search the nkeme heart. emmeeme nkema emmeeme okuwa buli muntu ng'amakubo ge bwe gali amazima ga katonda mugula okuwa buli muntu ng'amakubo ge naye twagala tusooke tuggyemu ennaku We want to remove the tuggyemu sorrow, okweraliikirira to remove the worry, tuggyemu okwekyawa to remove that oyinza anxiety. okulaba omuntu olwaleero You may see someone today. ng'olwaleero bwe wanaabyeko nnyo When you see them, leero lwotaddeko ka makeup they look lwotaddeko good. ka lipstick They put the lipstick kubanga bagambye tugenda mu serena because they said we are going to Serena. bannange tugenda kwambala We are going to put on red ne black red and black, maama white white. naye ng'ekyambalo kiri wano ku kino kyokka kungulu But when the clothing goes on the outside, kyekimyansa kyokka naye ng'omutima it is shining. But when the heart, abooluganda olwe twagala n'omutima gwambale gamba Today we gugenda want kwambala our hearts to emirembe be closed. gugenda kwambala it essanyu will clothe happiness. aleluya Amen. katonda agambye ani ayinza okugumanya God said, who knows the heart? abooluganda katonda ayagala tusumulula God wants to ebyo ebika bya release katonda us. abisobola God can do ennaku all things. bw'ebeera mu mutima gw'omuntu When you're sad in your engero heart, 12:25 Proverbs 12, bayibuli egamba gukutama it says ne it gujjula bends. ebiwundu It is full of kati wounds. abooluganda njagala otunuulire Now, mulirwanaawo my friends, look oyo at your gwolaba singa neighbor. munene nnyo That one would have naye been fat. ennaku gamba olwaleero eva mu But mutima the sorrow, gwange today it gets out of my heart. aleluya Amen. olwaleero eva mu mutima Today it comes nga ne out. bw'ojjako ka makeup When you remove wenna the osigala makeup, omyansa you still remain shining. akazigo kasigalako The glycerin remains. naye omuntu ng'alina ennaku mu mutima But when you're sad in your heart, omulaba na bulabi ne bwe yesiga ekizigo you tanyirira just look at them. Even if they njagala apply mulokole makeup, olwaleero I tell you nga today, ne bw'ogenda ka makeup ako k'otaddeko even if you go to the makeup that you've applied, nga ne bw'okaggyako if you remove it, mazima osigala omyansa still you still mazima osigala shine. onyirira You still look good. ennaku kasiteeva mu mutima When sorrow ne comes bw'osiigamu out, veti even you apply Baby Vaseline, jelly. the body jelly, ekizigo kinoga mukwano you still look good. mukama yeebazibwe Praise God. njagala tujja ennaku ku mutima Remove the sorrow from the heart. ebiwundu byonna by'ofunye All the wounds you mbeera had, ki ennaku ereetebwa okujjukira ebintu whichever ebyayita situation that you ereetebwa remember. okubeera ebyo by'oyitamu Sorrow brings the things that you go through. aleluya Amen. omwami abuze You don't have a myaka husband. 35 tonnafumbirwa 35 ogenderera years, you're not kati married. tokyaseka mugambe munno You no longer sekako smile. Tell your friends mubuuze smile. munno wazze onaabye ye You tell them that oba did you wataddeko wano bathe? kokka omuntu yakoowa kaŋŋendeko bugenzi Or you olwaleero naye only ddabi applied Vaseline and you came. Let me just tandika go. okweyagala Start loving yourself. teweevaako mulokole Don't up, weeyagale nga bw'oli love yourself the way you are. ŋambye teyeevaako Don't abandon yourself. aleluya Amen. weeyagale mukwano gwange nga bw'oli Love yourself, my friends, the way you Weesanyukire. are. Be happy. bwe teesanyukira teri agenda If you kusanyukira don't love yourself, no one. bw'oteyagala teri agenda If you kwagala don't love yourself, no one will love gwe you. wennyini sooka weeyagale First, love yourself. oba olina 1,000 Whether you have oba 1,000, olugoye olweyazise ng'ojja whatever njagala olwaleero situation, ddeyo ng'odigida I want you to go back oba dancing. weewoze wa anti dduuka Whether you borrow it njagala from the ddeyo shop, ng'odigida go back kubanga happy. tuligenda okudda mu serena ng'oguze olulwo By the time we come back to Serena, you'd have bought yours. mukama yeebazibwe Praise Jesus. naye ebiwundu But the wounds omutima on the heart, enyiike the sorrow, byonna njagala biveemu all of it, let it come out. enyiike ebayibuli egambye The Bible ennaku says ennyingi bw'ebeera mutima gukutama that when there is a lot of sorrow within the olwaleero heart, abamu it singa oli pains. munene You would have been fat. singa onyirira You would have looked good. singa oliko ettama ng'erya You would loyisi have looked better Naye like ennaku. Lois. But the sorrow, okweraliikirira the worrying,
Abooluganda ennaku ereetebwa okujjukira ebyayita. Friends, stop remembering with the past. Ennaku omusajja gwe walina nga yakulekawo. The man that left you. Buli akwana wamuteekamu ne ssente n'akulekawo. Whoever betrayed you, you put in money, but he left you. Ate nga n'ebisoobooza asoobozezzaako. When he has already taken your stuff. Kati ekikuweesa ebisoobooza omusajja akwana obukwanyi sikiraba mukwano. What you give your things to the man who's ebyo just bimenya betrayed emitima. you, it breaks the Ne heart. gujjula ebiwundu. It gets full of wounds. Olina mukwano gwange okusigala nga bw'oli. You have to remain the way you are. Single, sanyuka. Single, be happy. Digida. Be happy. Oba osula mu kaluumu kamu. Whether you sleep in a single Oba olina room. kadaala ka ngoye oba kadaala ka nnyaanya. Whether you have only a Njagala stove. osanyuke. Be happy. Eyo woofiisi omanyi sitaani agenda nayambaza abantu ennaku You see n'okweraliikirira. the devil clothes us with sorrow. N'ekyolina nga tokiraba You mukwano. don't even see what you have. N'omwami gw'olina nga You tomulaba. don't even see the husband Abalala you have. beegomba naye gw'olina nnaku. Others admire, but for you, you're sad. Olwaliro sitaani yenna njagala omweyambula omwoyo omutukuvu omuyite. Today, remove whatever the devil clothed you and call the Buli spirit. ky'olina tandika okukiraba. Waliwo eyeegomba ky'olina Start mukwano. seeing what you have. There is someone admiring what you Waliwo have. eyeegomba oyo omwami gw'olina. Someone is admiring the man you have. Tusomereko Isaaya 3:18. Isaiah 13:18. Isaaya 3:18. Isaiah 43 verse 18. Titemujjukira ebyasooka okubaawo. Titojjukira ebyasooka. Biki by'obadde ojjukira ebiri mu mutima gwo? Don't remember the former things. Bizinesi ze walina. The businesses you had. Omwana yafa. The child that died. Omwami eyakulekawo. The man that left Omwami you. yakwana. The man that got Mwali mutambula another babiri nga woman. mudaadiza. Dadi mwekomba ku matama. You used to be two in love. Yali akuyita sweeti. He would call you sweetie. Kati akuyita kigaji. Now he calls you Yali aloe akuyita vera. baby. He would say baby. Kati akuyita namakula. He now calls you by your name. Aleluya. Amen. Bayibuli egambye tojjukira fulumya. Agamba olwaleero ofulumya. Today Omwoyo wa I Mukama remove them. fulumya. Spirit of God, remove them. Soma maama. So temulowooza bigambo bya Tobirowoozaku kati tutudde wano olina by'olowooza. Don't remember the past. Osula olowooza. Don't remember the past. Teweeyagala tandika okwerabira. You don't love yourself. Abooluganda Start tandika okwagala forgetting. omwami wo. Start loving your Tandika husband. okwagala amaka go. Start loving your Yagala home. omulimu gwo. Love your Ogwo job. omulimu gw'okyayi waliwo agamba sikale singa wo wange. That job. Awo Someone oyo omusajja loves gw'oyita it. kasajja waliwo agamba kale singa oyo omusajja That wange. man that you hate, there is Kati one who gw'oyagala admires musuulawo. him. Wamukyawo oyagala musuulawo. You hate him, you want to leave him. Abasajja balabika mukwano. Men are few. Buuza men oyo are singo scarce. bambi naye agamba singa pasa Tomu akinkutulako leero nange neefumbirwa. Ask the singles. Mukama yeebazibwe. Praise God. Kati ogogamba singa olwaleero bannange olusajja luno singa mbona. Like today. Olwaleero kowola amafuta if I'm gakwagala sick, musajja oyo mukwano. Today call Awo the oyagala power, okunoba. the anointing that loves that Wegezaako onobe mu man. nnaku bbiri waliwo agenda okuyingirawo. When you want to leave, in 2 days, another person will come in. Tandika okwagala omwami wo. Start loving your Tandika husband. okweyagala. Start loving yourself. Tandika okusonyiwa. Start forgiving. Soma maama. laba ndikola ekigambo ekijja. Katonda ayagala kukola kigambo kipya. God wants to do a new thing. Takola kipya ng'akolerako ebyo ebiri mu He mutima. doesn't work a new thing from the old in your Mutima heart. mujjudde obusungu. The heart is full of anger. Mujjudde ebirowoozo ebibi. It's full of bad thoughts. Abamu otambulira mu kwagala kwetta. Some of you want to commit Abamu oli suicide. mukoowu. Some of you are tired. Agambye njagala kukola kigambo He kipya. has said he wants to do a new thing. Temuli kimanya. Won't you know it? Abooluganda Katonda okukola ebipya. My friends, for God Era to do abamu something akolera new, mutima ogusanyuka. he works in a joyful heart. Bayibuli etugamba ngero 17:22. Proverbs Ti 17:22. omutima ogujaguza ddagala ddungi. That the joyous heart is good Naye omwoyo medicine. ogumenyese gukaza amagumba. Kiganyi mu luzungu. A broken spirit dries the bones. Omwoyo ogumenyese gukaza amagumba. A broken spirit dries the bones. Kati abamu oli mutono naye wali munene. You're small, used to be fat. N'ogenda ng'okendera mpola You teweebaka. started reducing, you don't sleep.
omanye ebirowoozo bireeta okubanga obulwa otulo. You see that thoughts take away sleep. Omutima gwamenyeka. The heart is broken. Watandika n'omusajja oyo. You started with that man. Watandika ne boss oyo. You started with that boss. Kati akwogerera bigambo. Now he speaks maliciously. Waliwo eyakuloga. Someone bewitched you. Eyakugisa ku mulimu. That made you to be Waliwo chased from your eyakuloga job. business yo. Someone bewitched your work. Waliwo eyayingira mu makaago. Someone entered your naye home. Bayibuli egambye. But the Bible has said, weerabira ebisoose. forget the past. Weerabira ebibaddewo. Forget what has been Abooluganda done. Katonda ayagala kukola kipya. My friend, God Katonda wants to do ayagala a new kukyusa thing. musajja oyo, ayagala kukyusa God makaago. wants to change that man, Abooluganda your home. todduka. My friends, don't get Beera weewa out. omwami wo ng'osanyuka. Be there with your husband. Be Single happy. weeyagale. The single one, Oba be tebannakuwasa. happy. Love yourself even if you're Twebaza not Mukama married. ozze awutu wano ku Serena. We thank God you've come to Bwe tuva wano Serena. genda olye ku ngege. From here, go and eat Weeteekemu fish. ssente. Invest in yourself. Oyinza okugamba kale maama singa nange mbadde n'omwami yandingulidde ku kyennyanja. You may say, I wish I had a man who would buy fish for me. Babuuza abo abakyala abaami Ask babagulidde them, do ekyennyanja. the men buy the fish? Haleluya. Amen. Kati weegulire ekyennyanja. Buy the fish for yourself. Weegulire ka juice. Buy the juice for yourself. Weegulire akakoko olye. Buy the chicken and eat it. Egenda otuleko wali. Sit somewhere. Sanyuka ne Yesu wo. Be happy with your Jesus. Kirira emirembe gyonna. Kirira awutu kye Go ŋŋamba. out. Weeyalira akaliri akalungi. Have a nice bed. Weeyambalira akagoye akalungi. Put on the nice dress. Weesanyukire. Be happy. Weedigidire singo. Be happy, you the Oba oli singles. singo maaza. Whether you're a single Bayibuli mother, etugamba mu Isaaya 5:4 katusomereko olunya olusooka. the Bible says in Isaiah Tuli ku 54:1, mutima ogwambala essanyu. we are the heart that is clothed with happiness. Musumba Loisa ombuulire eddakiika ezisigalayo. 5:4 olusooka. Isaaya 5:4 olusooka. Yimba ng'omugumba atazaala. Yimba ggwe omugumba atazaala ng'oyinza okuba Sing, tolina na you the mwana. barren who have no children. Ofumbye emyaka lubuto lwofuna lwe luvaamu. You have been married, you have no Buli mwana child. gw'ozaala yafa. Whichever child you get, they Oyinza okuba die. singo nga tewali musajja yali You agambyeko. may be single with no any man who has ever betrayed you. Tofumbirwangako. You've never been married. Naye Mukama agambye. But the Lord Yimba has nnyabo. said, sing my lady, Yimba gwe batakwanangako. sing my single, Yimba gwe atafunanga mulimu. sing you who is jobless. Yinza okuba emirimu gigaanye. Maybe they are Naye not Mukama jobs, ayagala ssanyu. but the Lord wants you Tandika to be happy. okusanyuka. Start being Tandika happy. okuyimba. Start singing. Baguka okuyimba. Baguka olwaleero gamba aleluya. Shout out, say hallelujah. Oyogerere waggulu. Oyogere waggulu ogambe nti ŋŋenda kuzaala. Shout out and say, I will give Mukyala gwe birth. gamba omwami agenda kunkuba empeta. Say, my husband, Gamba I'll be ŋŋenda wedded. kufumbirwa. I'll get married. Gamba ŋŋenda kubeera mulamu gw'alina endwadde. Say, I'll be alive, you who is ill. Bw'atalumwanga kuzaala. Bw'atalumwanga kuzaala tabeerangako na kintu. You has never had a Kubanga abaana child. b'oyo atalina bba. Ye. Bangi okusinga abaana b'omukazi eyafumbirwa. Bangi. Katonda byagenda okukolera bingi. What the Lord is going to do is massive. Tandika okuyimba, tandika okusanyuka. Start singing, start, Tandika okujaguza. be happy. Omanyi nze ntera okugamba abantu. I tell people, Omutima nze Betty nasolangako nga ntunula. my heart, I used to Nga stay awake seebase. without sleep. Mukyala ne bwe nkugamba nywera mu makaago. If I tell you, hold Sonyiwa on to your omusajja. marriage, forgive your Makko husband. 11:25. Mark 11:15. Agamba bwe tuba tugenda okusaba leero Katonda atukolere. It says if we are going to pray to God to work for Nga us, tugenda okulangirira. as we are going to declare, Agambye he has said, nti sonyiwa forgive. bw'oba n'ekigambo ku muntu. Whichever word you have on a Katusomeremu person. ko maama. Omanyi akadde tulinawo katono. Makko 11:25. Mark 11:25. Ye. Awo we munaayimiriranga nga musaba. Bw'onooyimiranga osaba olunaku olwaleero kawungeezi nga tugenda okukutula. When you stand to pray, when you are going Tugenda to break, okumenya. when you are going to break, Tugenda okulangirira amafuta. when we are going to declare, Musonyiwenga. Sonyiwa olwaleero. forgive today. Bwe mubanga n'ekigambo ku Bameka muntu. mulinako ekigambo. For whichever word you have on Eyakuggyako another, embuzi one naye who took omulinako your goat. ekigambo.
You have a kale word for omusajja that nange gwe person. nasooka naye teyampasa My first boyfriend didn't marry yanzalamu me. omwana n'andekawo We had a child and kati left me. wamukyawa n'omwana wa myaka 12 tamanyi kitaawe Now kale you okyawa hate that child. The child is 15 years, doesn't know the naye father. oyagala mukisa olangirira You hate, but you declare. katonda aganye okuwa omusajja God has refused to give you a bukyayi ku man musajja oyo because of hating aganye the other okuweerera man. omwana wo No school fees Otoba for your naye child. mukyala. You're struggling with the aganye child. okuwa omwami He omupya hasn't given you another man. bukyayi Hatred. bameka bolinako ekigambo How many ne people? mukakitawo yakuloga omulinako ekigambo Your stepmother bewitched you. yandoga okudiba She bewitched me not to get married. omusajja omulinako ekigambo You have an issue with that yakulekawo man. n'akwana omukazi He omulala left you and went with another. ne sengawo omulinako Even ekigambo your auntie, you have an issue. naye gamba ayi yesu But say, oh Lord. gamba ayi yesu Say, oh Lord. olunaku olwaleero Today, nkusaba ompa ekisa ekisonyiwa I ask you to give nsonyiwe me buli the gwe mbadde grace ninako ekigambo to forgive eyanziba leero whichever. musonyiwa Whoever gwe stole from omuzimu me, I gw'obukyayi forgive. That spirit of fuluma mutima hatred, gwange get out of my heart. aleluya Amen. mukama asiimwe May the ab'embalala Lord be yesu praised. asiimwe May the Lord be ab'embaala praised. emulembe yaye Praise the Lord. ne kitammwe ali mu ggulu Ye. abasonyiwa ebyonoono ne kitaawo ali byammwe. mu ggulu akusonyiwe naawe ebyonoono Even byo your Father in heaven will forgive mukwano your obukyayi sins. butwala mu geyeena Hatred takes obutasonyiwa you to butwala mu hell. geyeena Unforgiveness njagala takes you to osonyiwe hell. olwaleero I want you to forgive otandike okusaba today. esaala You ezituuka start praying Sonyiwa mujja prayers wayingira that mu break maka through. go. Forgive your step. katonda asobola omufulumya God can remove that katonda asobola habit. okuggyako eddogo eryo God can remove that nze witch. nagamba nagenda okulokoka I told you Nga by the njagala time I got kwetta. saved, I want to commit suicide. nga njagala kwetta I wanted to commit mukazi suicide. yayingira mu maka The gange lady entered my abaana bange marriage n'abatwala and took my children, edduuka lye nali ntundiramu took my shop, byonna n'abitwala took everything, amataka gagenda took all the land, amayumba g'abapangisa omukazi nga yasoolooza all the tenant, all my houses. naye nali siminti nsobola okusonyiwa mukyala I didn't know that I would nze forgive nali her. nga nsula neeraliikirira I would remain Nga awake ngamba ngenda worried, kubeerawo ntya saying, how am I going to survive? obulamu bwange bugenda kuba butya How will my life nga go manyi nti on? ensi ekomye I know that was the mulokole nga end. manyi ensi I ekomye see the world had naye ended. nebaza katonda ku lwa But I musumba thank Tom God for Pastor Tom. kubirako yesu mu ngalo kasitajja Clap for Jesus. aleluya Amen. ebigambo bino bye nkusomesa bye nasooka okufuna The words that I preached, that omutima I gwange nga got, gwajjula my heart was gulimu full. ebiwundu It had wounds. mulokole nalinako sente My brethren, I used nanyirirako to be n'okusinga wano rich. I mukwano used to look so good, better than this. natuuka ekiseera It reached a nga ninga time omukadde w'emyaka 9 I was older than 90 abooluganda years. okweralikira n'ennaku bikoza The worry makes bikaddiya you grow ow'emyaka 4 old. n'obanga wa myaka 6 You be 40 years and you Myaka look asatu like olinga 60 waana. years. 30 years you weeralikirira look 40. nnaku weeralikira bw'ogenda okubaawo Worrying how you will abalala oli mu survive. bupangisa Some of you are abalala osula mu renting. kalina Some of you naye live- tolina mirembe but you're nze not nga ne bwompa peaceful. ettooke n'ennyama sisobola kusanyuka Whether you give you ne bwe mbira tebikka mu lubuto whichever food, it doesn't settle in the naye stomach. neebaza mukama olw'ekigambo kino But I thank God for this word. nze natambulanga nga ne bwe nkyuka emabega nga bansongamu engalo I would walk, but even if I turned behind, they would nga point ninga at akakadde me. nga nakutama bwe nti I was old and I was old. obukyayi bubi Hatred is naye bad. neebaza mukama olw'ekisa kya But I katonda thank God for His nasonyiwa grace. omukazi I forgave the woman. nasonyiwa omusajja I forgave the ne man. ŋŋamba omusajja gwe twakola naye And I said the man we worked N'awasa. together. He married. nga ne bwe mugamba 1,000 Even if I asked for 100 lunaku lumu shillings. yankolimira One time he naŋŋamba cursed me ogenda kuzunga and said you manyi will. abamu bakwogeredde ebigambo naye sonyiwa Some of you people have spoken maliciously, but forgive. katonda ayagala kusumulula God wants to set sajja you yaŋŋamba free. ojja kuzunga The gwe man said me, you will tewali teridde loiter ofuna musajja around. You akuwasa won't get a man to Yadde marry you, akutunulako. or even to look Toliddayo kukwata at ku you. kikumi. You won't get even a olibula ne shilling. wootudde gwe You will loiter around. naye neebaza mukama olwaleero agenda okumpeera amaanyi But I osonyiwe thank God today who will give you the Ote buli strength to kintu forgive, kyonna. that you may get Ofulumye. whatever. You remove everything. abooluganda bwe natuuka emutundwe When I reached Mutundwe, nasonyiwa I forgave. nze nali siseka beti I used not to smile. naye neebaza olunaku olwaleero But I thank nze the Lord nali nvaako today. evvu I used to move ashes. I Naye had nga ashes, nnaku. but it was sorrow. naye neebaza katonda But I thank God. nafuna ekisa ekisonyiwa I got the grace ne to neerabira forgive. ensi n'enseka I forgot. Nze and nabeerako the mu maka world mulokole. laughed. I was in era my bw'obeera home. mukyala ng'olina ku ssente If you're a lady and you have money, lekeraawo okuduula
Stop being proud. Katujja amalala mu kamwa kaffe. Let us not be proud. Lekera okuduula. Stop being proud. Ne bw'oba ovuga motoka efaanana etya. Even if you drive whichever car. Ne bw'oba osula mu nnyumba efaanana etya. Even if you sleep ne in bw'oba olina omulimu whichever car. ogw'ebbeeyi. Wherever you have a tutandike big job. okukakana. Be humble. Bayibuli etugamba mu Yoweri 2. The Bible Tuyuze says emitima gyaffe si byambalo. that we should tear our hearts, not Tuyuze our emitima clothes. olwaleero. Tear your heart today. Oggyemu amalala. Remove the Oggyemu pride. obusungu. Remove the Oggyemu anger. obukyayi. Remove the Gyamu hatred. okweraliikirira. Remove the Nze nasula nga worry. neeraliikirira. I used to Nga nina be ekiruyi. to worry. Nga nina I obusungu. was bitter. Naye neebaza Yesu. But I thank Jesus. Natandika okusonyiwa mpola. I started Ne ŋŋamba Omwoyo forgiving Mutukuvu slowly. neerabiza byonna. I said, Nze forgive nasula the nga Holy ntula nga Spirit. ndowooza omusajja. I would stay awake thinking of the man. Nga simanyi Betty tiddeyo nefuna I omusajja. didn't know that I would even ever get Naye another neebaza man. Yesu yampa omusajja asinga But I abasajja. thank God who gave me a man amongst men. Mulokole Katonda agenda kukolera. My friend, God will Katonda agenda work for you. kukyusa amaka God go. will change your Agenda family. kukyusa omwami He wo. will change your husband. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Abooluganda bwe natandika okusonyiwa. My friends, when I Ne started neerabira. forgiving, I forgot. Netandika okuseka. I started Essanyu nga smiling. liviira ddala munda mu mutima. Joy was coming from Netandika within. okwebaka otulo nga nzuuka kubuuza I used to kusaba. sleep. Naye nga I luli wake up nasula to nga pray, ntunula. but I would stay awake. Natandika okuloota ebirooto ebirungi. I started having good dreams. Mama manyi mulina ebirooto Musumba Tom byagenda okubajjako olwaleero ne I know Yesu. you have dreams that Pastor Ebyo Tom ebirooto will by'okudda ewaffe. remove from you. The Birooto dreams of byante. going back, the dreams of the Simanyi gakawula cows, the ganneebakako. spiritual husbands, Misoota ginnuma. the snakes Ebyo biting ebirooto me. nabirootanga. I used to have those Naye omutima bwe dreams. gwatereera. But when the heart Essanyu ne lijja settles, munda mu mutima. when the joy came Ery'Abagalatiya to the heart, 5:22. from Galatians Essanyu 5:22, ne lijja. then the joy Betty came. netandika okweyagala. I used to feel Natandika happy. okweyagala. I used to be happy. Betty nga netandika okwesiga ekizigo nga kinoga ku lususu. I would smear the Vaseline and look Natandika good. okwebaka otulo. I used to sleep. Natandika okuloota ebirooto ebirungi. I used to have good Nga dreams. ndoota embaga ennene. A big Nga wedding. ndoota Betty ndabika bulungi. I dream when Era I look ekiseera good. kyatuuka mulokole. And time came, brethren. Nalootanga nga bankuba embaga ennene. I used to dream a big Era wedding. ekiseera kyatuuka mulokole. Time came, Byonna brethren. byonna Katonda And n'abituukiriza. God fulfilled it Neebaza all. Katonda. I thank God. Tandika okawola Omwoyo Omutukuvu akyuse Start omutima. calling on the Holy Spirit to change the Yobu heart. 5 olunya olwokubiri maama tugenda kumaliriza. Job 5:2. yobu 5 olunyiriri olwokubiri. Aha, job 5:2. aha. Kubanga okweraliikirira kutta Buli omusirusiru. lweweeraliikirira obeera musirusiru. Worrying destroys the foolish. Bayibuli etugamba Whenever amayinja gazitowa the Bible says that stones are strong, n'omusenyu guzitowa. even the sand is heavy. Naye okweraliikirira But worrying ku bisinga byonna. is greater than them all. Bwe gaba nga amayinja gazitowa If the stones are tosobola heavy, nadijja wansi you cannot lift it. yadde akapikapu kano akatono Even a small car, tosobola pickup car, kasitulawo you cannot carry it. yadde agali muki wirubaalo Even in the wheelbarrow, tosobola you gasitula. cannot carry them. Naye Bayibuli etugambye But the Bible is saying okweraliikirira worrying, ku bisinga byonna. it is greater than them Kweraliikirira all. kutta. Worrying Kweraliikirira kills. kuleeta endwadde. Worrying brings Omutwe diseases. gusobola okuluma nga You teguwona. can have headache Osobola that kulwala doesn't stop. ulcers. You can get Ne bw'olya emmere nga ulcers. tekka mu lubuto When you bukyala. eat it, the food Era abamu ne doesn't bw'olya emmere settle. tekka mu lubuto. Some of you, even when you eat, the food doesn't settle. Osobola okufa You can ne die. bakuziika. And they bury you. Puleesa. Pressure. Kubanga omutima gulimu okutya. Because the heart is full of worry. Weeraliikiridde. You're worried. Otidde ebbanja ly'olina. You're worried of the dates. Otidde wa gy'olaga mu maaso You're eyo. worried of the future. Bizinesi ziri zitya. How are the business are Emyaka going? otuusemu emeka tonnafumbirwa The age you singo. have, you're still Lekerawo single. okweraliikirira mu Stop kwange. worrying, my friend. Tandika okusanyuka. Start being Obanga nze happy. bampasa ku myaka 48. If they married me at 48 Lwaki years, Yesu takuwa mwami? why won't Jesus give you a Lekerawo husband? okweraliikirira ojja kufumbirwa. Stop worrying, you will get married. Aleluya. Amen. Bampasa n'abazzukulu bana. They married me with 4 grandchildren. Lekerawo kati gw'oli wa myaka 3 nze nali You're wa 48. only 30, I was 35. 48. You're Tujjewo 35. okweraliikirira. Remove the worry. Tujjewo obusungu. Remove the anger. Tusonyiire ddala. Forgive indeed. Oteere ddala weerabire. Release Nga ne and bw'omusanga mu forget. kkubo. When you meet Omutima them, when you meet tegukutyemuka. them,
your heart is not sonyiwa sprouting, taata wo, forgive your sonyiwa father, maama wo, forgive your sonyiwa mother, musumba wo, forgive your sonyiwa mukozi pastor, munno, forgive your sonyiwa omwami wo, colleague, forgive your era oddeyo husband. omusanyukire mukwano. Go back and be happy with him. Bayibuli etugamba Ebbulaniya 13 olwokuna. The Bible has said in Hebrews Okufumbirwa kwa kitiibwa eri bonna. that marriage is honorable to all. Oyo omusajja akuwa ekitiibwa mukwano. That man that honors Ne you, bw'aba mumpi ng'akatuuti kano mukwano. even if he's short like the Fukamira pulpit, olugezigezi n'amalala genda obisse ku kneel ttaka. down, put down all the pride. Omanyi ab'oluzungu bwe bayomba mu luzungu n'oluganda ludda kwa bbali. You know that learned quarrel in English. Omusajja omuvuma mu luzungu. You abuse the man in English Ng'osazeeko katebe. when you've crossed N'okuba the legs n'emmeeza we. and even hit the. Tugenda kweyambula ekintu kye bayita obusungu mu We are kyalo. going to remove all the anger, Obusungu, the anger, okuyomba. the bitterness, Abamu olina the ekiruyi ku quarrel. musajja. Some of you are so Olina bitter ekiruyi ku to your muntu. husband. You're bitter Bannange with someone. tukyuke. Let us change. Okufumbirigana kwa kitiibwa. Marriage is honorable. Bayibuli etugamba Isaaya essula ey'okuna. The Bible says in Isaiah Ti 4 abakazi 7 bagamba tujja kwekwata ku musajja ogwo. that 7 women said we shall Nti attach naffe ourselves to one tutuumibwe man, erinnya lye. that we may be named after Katusomereko him. mukwano tugenda kumaliriza Isaaya essula 4. Isaaya essula 4 olusooka. Isaiah chapter 4 verse 1. Era abakazi 7 balyekwata ku musajja omu. So wange Kamya. Not Oza hers, aboyo, not abaawo. mine. Ku lunaku Ekyo nze luli ekisazizaamu ku wange Kamya ndiko I omu. cancel for my husband. I'm Soma alone. maama. nga boogera nti Ye. tunaalyanga emmere yaffe ffe Tugenda kwegulira emmere yaffe We ffe. shall buy our own Aha. food. era tunaayambalanga ebyambalo Tujja byaffe kgenda eri munnabugabo twegulire We engoye. shall go and buy our own clothes. Tujja kgenda twegulira akawunga. We shall buy the portion. Kubanga tujja kuba bangi nga tutasobola tubunya ffenna. Because we shall be many Tujja who won't take kweyambalira care of soma. all of us. kyokka tutuumibwa erinnya Kyokka lyo tutuumibwa erinnya lye naye kyokka gwe akawunga obuwunga emitwalo 3 gye yaleseewo. For you that portion, that 30,000 he left. Nawe no singa tonnatuuka oli mutegekera naye watuuse eddaka You wouldn't have neegendere. reached Ozze wenna preparing for onyiize. him, but you've come so angry. Onyiize tomanyi nti waliyo n'abeegulira emmere. You're so bitter. You don't know there are people that buy their own Tomanyi food. nti waliyo abeeyambaza. There are people who clothe themselves. Kati olwo olugoye lwe weegulidde That cloth that you bought, waliyo bangi abasobola ozigula. there are so many that can buy Ate nga for n'omusajja themselves. bamwagala, Even when ate they nga love the man bamulwanira, and they fight ate nga for him bamusanyukira. and they honor him. Gamba nange ngenda kuddayo nnwanira owange. I'll go back and fight for mine. Abamu tujjudde n'obuteeguya. Some of us even we don't want Kasa to know. nina ssente zange. As long as I have my money, Nja kgenda neezimbira ennyumba I'll go, yange. I'll build my own Nina home. omulimu gwange. I have my job. Nja kgenda neepangisirize. I'll go and rent for Obuteeguya myself. bw'abasenga abo. Being Nabo baali proud tebeeguya like bonna your aunties. bannakyeyombekedde. Being proud like your aunties. Gwe walabye n'ogenda n'emirimu ne gikugwako. Do you know that you can go and even you lose Abamu your okimanyi job? nti n'ekisa ky'olina ekyo lwakuba olina omusajja oyo. Do you know that even the grace you have, it's because of that Ng'olunaba man? bw'oti zonna ne ziggwawo. When you leave him, all will be vanished. Soma maama. otuggyeko ekivume kyaffe Otuggyeko ekivume obutafumbirwa kivume gamba singo leero ngenda kweyamba. Not getting married is a Amalala ngenda curse. geeyambula. I'm going to remove all the pride. Njagala muwanvu I want a ng'alina tall ku one ssente with money, nga yasoma. land. Katonda wattu. Oh my God. Kati agenda mwana. Now he's going Oba anazaala to, he's reaching 40. When will they give birth? Alinda yasoma. He's waiting for the land. Alina diguli. One with a Oba degree. digiri ze zigenda okuzaalamu I abaana. don't know if the degrees will give you the children. Mumbuulize oyo singo. Ask the single. Oba abampi bateekawo ddala bazaale babuuze abo abakyala Do the balina short abaana. ones first put Bateekawo ladders ddala to give bazaale birth? abaana. Do they first N'abampi put bazaala ladders? mubuulire. Even the short ones give N'abalongo birth. babazaala Even they gakoleme give birth to gakufumbirwa. twins. Just get married. Haleluya. Amen. Soma maama. olwokubiri ku lunaku luli ettabi lya mukama Ne bw'okomaawo kakubulire tugyewo amalala. Let us take away the Tugyewo pride. obusungu n'okunyooma. Let us Bamutunyoomera take ddala away the abasajja. bitterness. Some of you don't N'alina bbaawe mu respect your nnyumba anyooma husband. bbaawe. You don't respect your husband. Toli kakkanako. You are not humble. Befeso essula 4 olunya olwa 26. Ephesians 4, Tumaliriza. 26. We are winding up. abefeso essula 4 olunyiriri olwa 26 Ephesians chapter 4 verse 26 Ye. musunguwalenga so Songwala temwonoonanga toyonoona wena n'oluma n'amannyo Be n'emba. angry, but do not sin.
Emmeeza zonna n'ozikuba. You hit all the tables. Katonda wattu. Oh my God. Abantu banyiiga. People N'enviiri get ne ziyimirira ku angry. mutwe. Even the hair stands up, shoots up. Wenna n'otuuyana. And you sweat. Abamu ogenda okulaba nga n'ennyindo ziyimiridde. Some of you, even the nose becomes wider. Era abamu baakutegeera. Some of you now, they know Kasaba labanga ennyindo zituuyanye nga whenever they beesega. see the nose sweating, Soma mama. they leave you. Musunguwalenga so temwonoona. Sungwa n'etununo omwana n'omukuba kugira omuyiwa Be omusaayi. angry, but do not sin. N'abaana bo kati bagamba weewu. Even your children are Omuntu scared of awumuddeko. you. They are now saying, we are Ezinaaba better. ziwera ssaawa 11 nga bati nkomawo ssaawa 5 ez'ekiro. I'm Kale coming nkomawo back ssaawa at 11 11 p.m. I'm coming back lunaawera at ssaawa 5. 10 nga batandika When okweraliikirira. it reaches 4, they will get scared. Abakozi tebalisanyukako nga mami waali. The maids are not happy when you're home. Mbwa A barking dog. musiru gwe It's ge stupid. mannya. Kyokka be Those are the bakolerera names. abaana. But they take Buli care of mwezi their oleeta mukozi children. mulala. Every month you get a new maid. Olwaleero tugenda kukyuka. Today we are going Ofune to ku mutima change. gwa Katonda ogwagala. To get the heart of God that loves Kankubulire it. tujjewo gino emitima egitutwala mu geyena n'okutuggyako byonna bye Let tulina. us take away these hearts that take Amalala us to gatuleeta okukuba bye hell. tulina tubyeyambule. Pride that makes us to Olwaleero do the tuyuze things we emitima. are. Today let us tear the Ofulumye hearts. obusungu agambye musungwale nga tuyonoonanga. Kick out the anger. Bameka b'oyogeredde ebigambo soma How Josephine. many people do you Enjuba speak to maliciously? eremenga okugwa ku busungu. Enjuba eremenga okugwa ku busungu bannange The olina sun may not obusungu. dawn on anger. Wanyiiga 2024. You got angry in Nakati 2004. okyalina obusungu omusajja tomusekera. Up to today, you still don't smile with the man. Tomuwa mmere. You don't give him food. Ekyemisana tomuwa. You don't give him Ekyeggulo lunch. tomuwa. No supper. Ekyekiro amaze emyaka nga Nothing. takikombako. For the dinner, nothing. Busungu. Anger. Yayenda. Abala busungu bwa kika. Ne mama we yalina obusungu ng'alwana n'abasajja. Even your mother was bitter. He would fight with Kati men. naawe abasajja beesega. Now even you, men run Katonda away from wattu. you. Oh my Buli ajja God. okukwana. Whoever comes to Ne be kayitamu with n'osoza bwe. you jeer Kati at walaba them. butadda. Now you don't see them come Osindika back. message. You send an SMS, but nothing. Olusoza n'osooza paka ludda wakansanga. You jeer up to far. Mukyalo osooza. My Soma. friend, you can jeer. So temuwanga bbanga sitaani. Towanga sitaani bbanga. Don't allow the devil, Emizimu ne giyingira. the, Amalogo ne bakuloga ku mirimu. the witches, they bewitch you. Amakeddogo ne liyingira. The witches enter your Sitaani home. omuwa ebbanga buli lw'onyiiga. You allow the devil Onyiiga whenever you're n'oyomba bitter. n'ovuma. When you get angry and you quarrel. Bannange tugenda kweyambula okuyomba. Today we are going to Omusajja remove all the n'akuleka mu nnyumba quarrels. kuyomba. The man runs because of the Bameka quarrel. abakakulekawo. How many have left you? Eyasooka yakuzaalamu abaana n'adduka. The first one, you Busungu have children bukambwe. with him, he left. Owookubiri The second one, oyo naye yamala naawe omwaka gumu. after 1 year, Naye n'akuzaalamu omwana agamba likooti. you got a child with him, he Owookuna. left. The fourth one, N'agumiikirizaako. he waited a bit. Oyo wamugamba nja kutta. He told him, I'll kill you. Ogwo obusungu gwa kika gwa taata wo. That bitterness Gwa maama we yali from your alwana n'abasajja. family, the bitterness from your mother. Soma maama dduka maliriza. Olwabirimu omunaana. Eyabbanga aleme okubba. Olwabirimu omwenda. Olwabirimu omwenda. Buli kigambo ekivundu kireme okuvanga mu kamwa N'onyiiga n'ovuma n'oyomba koma nnyoka embwa zino You osoosa. quarrel, you abuse, you say bad Baneighbour ne words, bagamba vulgar mulokole words. akomyewo. The neighbor says that Sevdi has come Mumbulize back. mulirwanawo oli mulokole. Ask your neighbor, are you born Baneighbour bagamba again? mulokole. The neighbors say, the born Oba again. bagamba naffe ndaba tulinga abalokole. Or they say we are also like born again. Bakusinga n'obulokole nange musinga n'obulokole. They are more spiritual than you are. Oyomba bonna ne beesega. You quarrel and they stare at you. Okitegeera tebakwata kabalazako. They don't touch your Era kati pavement. neighbour agamba banda mwete munzita mulokole anaatera okudda. They don't say that born again is about Buli to omu come agamba back. temunzita. Beware. Toyanika kwaya y'omulokole senkuba yeetonnya banoonya gye Beware. Don't bayanika. choose her line. Eyamulokole eri awo teriiko ngoye. Maama mugambe munno mulokole. Tell your neighbor, brethren, Mubuuze oli mulokole. are you born again? Soma. Buli kigambo ekivundu kireme okuvanga mu kamwa kammwe. Otyo. Naye ekirungi bwe kinaabangawo olw'okuzimba ng'omuntu bwe yeetaaga abawulira kibawe Baneighbour engekisa. kibawe ekisa ekirokoka. Omwami wo kimuwe ekisa ekirokoka. Bayibuli etugamba etya mu Peetero sooka omalewo awo.
so temunakuwazanga mwoyo omutukuvu owa Katonda eyabateesako akabonero okutuusa olunaku olw'okununulibwa. Olunaku olwaleero lwakununulibwa, gamba leero lwakununulibwa. Omwoyo omutukuvu nnyamba byonna mbyeyambule, onunule mu buli mbeera yonna ebadde nakuwaza obulamu bwange n'abaana bo Katonda banunule. Amen. Banga abaana bo beetaaga amagezi. Because your children need Sente wisdom. weeziri. There is money. Naye olujooga eri abakozi. But the way you treat the household. N'obozesa empale z'abaana ab'emyaka 13 abagenze mu period. You use the panties for the young ones. Soma maama olwasatu. Olwasatu mu olumu. Okukaawa kwonna n'obusungu n'obukambwe n'okukaayana abamu tolumikako n'okuvuma ovuma bibavengako. Okaayana n'omusajja, abasajja nga tebaagala bakayanya. Sajja tebaagala bawakanya, ajja kuleka mu nnyumba atambule. You argue with a man, Ajja but the kuggalawo. men don't want that. Musajja bw'ayogera ekigambo nti serena eri wali eri waggulu. When the man says N'omugamba something okwatalira eri wali. and you argue with N'addamu him n'agamba eri wali, toddangamu and he says ogwokusatu. it is there, don't argue with Toddamu him. ogwokubiri. Don't argue. Osirikanga. Keep quiet. Yakulaba ng'otambula mu mmotoka nga ne bw'oyogera tanyega. You see that when you move Sajja with him, tebaagala whatever he basinga. say, he doesn't respond. Tukakkane. Be humble. Okukawa kwonna, Whichever bitterness, obusungu the anger, n'obukambwe the anger, bituveemu olunaku let olwaleero it mulokole. come out today, brethren. Peetero ekisooka 3 olusooka. Petero ekisooka essula 3 olunyiriri olusooka. 1 Peter chapter 3 verse 1. Bwe mutyo abakazi mugonderenga babba bammwe Mukazi gwe gondera bbaawe yennyini akuzaalamu abaana g'osula naye. Submit to your husband. That Gonda. man, submit. Tugenda kulaba wano olwado Pastor Tom ayingiddewo, daddy, hey, We are going to see you ogwe when ku Pastor ttaka, Tom oddemu comes, we you yaloko fall okubiri, down, naye you nga fall bbaawo down. tomugwirako ku ttaka. But you don't kneel before your Tomugwakako mu husband. kifuba, kulikayo You've never daddy. hugged your husband. Leero Welcome tugenda back, kulaba Daddy. Musumba Tom. But Daddy. today we are going to see you with Pastor Genda Tom. okigwe mu Daddy. bbaawo. Say that to your husband. Kama yeebazibwe. Praise God. Musumba Tom tukigana tigwe naye bbaawo Pastor tomulakanga Tom, ku it's ssanyu. okay, but you Daddy, never daddy, showed daddy, love daddy. to your And I get husband. that. Daddy. Bbaawo naye ddayo omulage ku ssanyu, daddy byonna Go byerabire back and bibaddewo. show that love to your husband. Forget Ogenda kulaba- whatever happened. N'olutalo olw'olwana nga lwangu omwoyo omutukuvu ayingirawo Even olw'eddogo the battle naki. that you're fighting, the Holy Spirit will Sanyuka come ne in. kungulu. Be happy even on the Leka outside. kwekapa mu nnyumba n'obanga tulakita ezirimu enguudo z'eri edabugabo. Don't be so annoyed in the house. Beera ng'osanyuse maka Be go. happy in your home. Abakozi basanyukire. Be happy with your Gonda household. single. Be humble, you Ne singles. bakwana omusajja nakwana n'osigala nga wenna olinga omuti. A man comes to you and you remain like Katonda a tree. akuviiriddeyo omusajja akukwana. God has come and the man is saying something, Weewombeekeko. but you're just there. Be Kama Yesu humble. yeebazibwe ssebo. Say, praise the Lord. Naye wenna wenna olira. But you're just there. Gondako. Be humble. Kakkanako. Be humble. Gerawo okuleekaana. Stop shouting. Gerawo okweyuza. Stop tearing yourself. Ebiro bituuka ne bikuyitako. Seasons come and they Bibuli go tugamba by. abakazi The tugonde. Bible tells us to Abakazi submit. kyatulotondera okugonda. It is created unto us to Soma submit. nnyabo. Ekyabasajja kyakutwagala. Men are supposed to Soma love maama. us. Era bwe wabangawo abatakkiriza kigambo balyoke bafunibwenga awatali kigambo olw'empisa z'abakazi Olw'empisa baabwe. zo nnyabo. Because of your manners, Kimanyi your nti n'abasajja characters. bawasa mpisa. You see, the men marry Basomako mu character. kitabo kya Lubereberye 28 na 27. Have you read Genesis 26:27? Omukazi yagamba mutabani we Yakobo. The lady said to Jacob Bw'olimala n'owasa mu nnyumba eyo. that if you marry in that Obulamu bwange house, afazaali nja kwetta. I would rather commit suicide. Agawala agatalina mpisa. Mannerless girls. Kati naawe maama ne bw'oba wa luzungu. But even if you're an elite, Oluzungu luteekeko ku bbali. put the English aside. Okimanyi omusajja akukwana wa Luganda. You know the man Boloza that buli is ajja not wa learned. luzungu. Do you think everyone is learned? Ne bw'oba wasoma olina diguli 15. Even if you have masters, Wasomera mu Amerika. you went to the Aga US, Khan, Aga Khan, wasomera ludda wa. whichever Mwana school. wange Katonda fe aleeta abasajja tetusosola. My friend, when the Lord brings a Tetusosola man, mawanga. we don't segregate. Tetukola ki? Tetusifumbirwa diguli. We don't get married to Weetaaga degrees. musajja agenda okuzaalamu You abaana. need a man for whom you will bear children. Kakkana. Be humble. Musajja bw'ajjira mu luzungu, bw'ajjira mu Luganda yogera Luganda. When the man comes in the local language, Naye speak agamba, that one. Yesu yeebazibwe nnyabo. He says,
Hey, praise God. Money. Yes. Kati wadiba no luzungu lw'omukamwa. Now you're there with your English. Kama yebazibe. Praise Jesus. Hallelujah. Amen. Soma mama bana ayita waloyisi kasita wali. Soma mama. Bwe balaba empisa zammwe ennongoofu ez'okutya. Bwe balaba empisa ze ennongoofu ez'okutya mukyala gwe. When they see your good character, your good habits. Obuyonjo bwammwe tebubanga bwa kungulu. Empisa ze ennongoofu. Your good character. N'ogonda. You be humble. Nagamba letogenda ku kanisa n'otuula. I told you don't go to church and Nagamba sit. kino bwekiri n'ogonda. When he tells you this and this, be humble. You don't quarrel. Remove all the quarrels. The blood of Jesus is there. Whether the anger is from your mother, the blood of Jesus is there. It will take everything out. Because it buys us, it gets us from our families. From our families. That is what Hebrews says. The blood of Jesus. Because we come from the black lineage. They are proud. Even if they have nothing, they are proud. I left my marriage because I was proud. I packed my things. But I wouldn't have left. Pride. I said, my home is there. My dad has homes. My dad has homes. I packed my bags because of pride. And all my siblings, they all left their marriages. Even me, I added myself. I first went and rented a home. Then all the money was finished. Then I went back home and we were there. You see me humble today. It is not easy to be a single. Hallelujah. Amen. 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 You leave your home, but you reach there when you need a man. Amen. You see yourself driving, but you need someone who changes the tires. You need someone who takes it to the garage. Amen. You need someone who will hit the snakes in the house. Let us be humble. That we should not be clean on the outside, but our inner man in a clean cloth, that he may be humble, he may be peaceful. That is the more pricey before God. That is the one that will enter heaven. Even when we pray, the Lord sees him and he answers. That you may not fail it all because of pride. Let us remove all pride. Ephesians 5:22. Ephesians 5:22. Abefeso essula 5 olunyiriri olw'abirimu 2. Abakazi muwulire nga babba bammwe. Nga bwe muwulira Mukama waffe. Kubanga omusajja gwe mutwe gwa mukazi we. Even if it's you who buys yaka. Even if it's you who pays the rental, you build the house. Submit to your man. When he coughs, answer and say, yes, my Lord. There are those that kneel for him. Even if you clothe him, still clothe him as you say, thank you for marrying me. Because many are single. Praise Jesus. So mama. Era nga Kristo bw'ali omutwe gw'ekkanisa. Okitegeera tuwulire Bayibuli etugamba era mu Bakoliso maliriza n'atugamba nti abakazi that wives teboogeranga mu kkanisa. Don't speak in church. Okitegeera? Amen. Titeboogeranga mu kkanisa babawo kye babuuza. That if they have any question, they should go back and ask their husbands. Kubanga abakazi bayisaamu nnyo abasajja baabwe amaaso. Because women don't respect their men. Lwaki abasajja bagaana okukola abakazi okukola? That is why men refuse women kubanga to work. bw'okola ofuuka kirala. Because when you work, you're something oba else. tokyavunnama. You don't submit. oba tokyamuwa kitiibwa. You don't respect him. Ate oba agula emmere naawe ogula.
He buys food and you Aleeta also buy omugaati it. naawe oleeta He blue buys band. the bread, you bring the blue Naye band. ng'ate tulina okusigala nga bwe tuli. But yet we should remain. Omusajja bw'aba yakukkiriza okukola, If your husband allowed kyebalize you to work, Katonda. thank God for it. Yanguwa mangu okudda ewaka. Hurry up to go back home. Sigala ng'okola by'olina okukola. Be responsible. Do what you're supposed Singa to do. okkakkana. The single, be Tuule humble. waka. Sit home. Weeyambula agayisa agabi. Remove all the bad Leka character. kuzunga mu kkanisa ne bw'onozunga Don't n'ozimalako. move from church to Mpisa church. z'oba okyusa singo. Just change your character. Kyusa empisa. Choose the behavior. Empisa zirongoose. Clean them. Obukambwe bwonna obukawujjamu. Remove all the bitterness. Amalala jjamu. Remove all the Ebikolwa pride. ebibi bifulumye. All the bad morals. Naffe Remove ffenna them. abafumbo. And all of us the marrieds. Kyamateeka 24 akugamba nti omukozi wo muwe empeera ye ku lunaku lwe lekera obubbi. That pay your worker their wages. Abakozi bagenda nga tembasasudde. The households live when you've not paid them. Agamba ate tomujooga. He says, and don't treat them badly. Maama nzikiriza Loisi ke kaba kasembayo. Kyamateeka 24. Ekyamateeka 24 Deuteronomy 14. Tojooganga musenze akolera empeera omwavu eyeetaaga. N'omukasukira buli kimu n'ennikazo. Don't treat them badly and throw even your knickers. Buli kimu kyonna n'oyola n'omukasukira eby'abaana bo. You put together everything and you throw to Omujooga. them. You N'abaana disrespect them. bamujooga. Even your children Ne balya amaswani ne disrespect them. bakasuka awo. They eat the Myaka 15. utensils and they throw there 15 Myaka years, 10. 10 years. Kati olowooza batwala mu saakaate mu December Now you oluwummula. want to take them for Kubanga ne maama the empisa lessons temuli. because even the mother has no morals. Mukwano tujja kudiba n'abaana baffe. My friends, we shall be left Tojooga aside mukozi. with our children. Akolera empeera. Don't treat badly the Leka abaana workers. baze ebintu. Let your children wash the Leka abaana utensils. babuuze omukozi ate nga Let bafukamidde. your children greet the Soma. maid kneeling down. Bw'aba ku muwendo gw'abaganda bo Iye. oba ku muwendo gw'abanga bo abali mu nsi yammwe munda w'enzigi zo. Ku lunaku lwe onoomuwanga empeera Musasule. Pay them, Naye omuvuma. but you abuse them. Omuwa kawunga na You bijanjaalo. only feed them with Ojooga. portion and beans. Omuyisa You bubi. treat them badly. Bannange tuyise bulungi abantu. Let us treat people Ebyo well. ebikolwa bijja tuleetera obuzibu mu maaso ga Mukama. Those bad acts will Eggulu bring lijja punish kukuba our amaka go name. n'omulimu. The heavens will hit your home Ebikolwa and ebyo your work. bitutwala mu geyeena. Those bad acts take us to hell. Bayibuli etugamba mu kubikula nti ebikolwa byabwe banaagenda nabyo. The Bible tells us that we go with our acts. Abange waliwo egeyeena. People, there is hell. Omukozi muyise bulungi. Treat your maid Yisa well. bulungi bakozi banno. Treat your colleagues Yisa bulungi well. abaana ba bbaawo. Treat your Abamu stepchildren twasangayo abaana mu well. maka. The children you found with Saba your omutima hand. omupya. Ask for a new heart. Bayinza okuba tebeeyisa bulungi. Maybe they behave badly. Abayinza okuba nga taata waabwe abaagala. Maybe their dad Naye loves saba them so omutima much. ogw'ekisa But ogubaagala. ask the good heart that Saba loves omutima them. ogugumiikiriza. The heart that waits. Ebimu byakugumiikiriza. You just have to humbly wait. Abooluganda ffenna tulina abakozi. We all have maids. Nze naddangayo n'ennyombera akambe. I would quarrel over the knife, N'ennyombera ddole z'abazzukulu nzisanze ku geeti. over the dolls of my grandchildren. N'oyingira n'oyongera ekisiimulo kisanze ku mulyango. Then you find the rug on the doorway. N'oyingira You enter. n'oyombera kuuko gisanzeeko amata buli kimu You kyonna. quarrel over the dirty cooker. Kwegamba wenna nga And you're all something else. natuuka ekiseera It's reached a time. abawala baliwo babiri. There were two girls. Natuuka ekiseera It's reached a nga time. bw'oyogera buli omu atunula ku munne ne When you baseka speak, they look at each other nga and, tewakyali they laugh. antya. And no one would fear me. Aleluya. Amen. Paka Betty lwe neekolamu omulimu. Until when I changed, Ne ngamba omwoyo mutukuvu busaasira. I said, Holy Spirit, Eddoboozi have ne liŋŋamba mercy. lekanga obusungu ove mu kiruyiza Then the Ezabbuli voice 3:7. said, leave anger. Betty ova kubuulira, You're from ova preaching, kusaba, you're from praying, wenna otuukira mu kuyomba. but you start with Paka quarrels kuyingira kisenge gy'osula. until when you go to the bedroom. Paka lwe nagamba Mukama asaasira. Until when I said, God, have mercy. Saasira njagala abawala bano. Have mercy that I may love these Abawala nagenda girls. okulaba nga batandika okubeera abasanyufu. Then I started seeing them Naye being ng'oyingira happy. buli omu emirembe ne But when gimuggwako. you enter peace, everyone N'oyombera is not, TV. you N'oyombera quarrel over the entebe. TV, you quarrel over the chairs. Paka Betty lwe neekolamu omulimu nga Until Mukama when asaasira. I changed and I said, Olwaleero God abawala have balina mercy. emirembe mu maka. Today there is peace. Lulinga ne bw'okuba essimu.
The other time I would make nga a phone tebagikwatanga call. manye bazireseewa They don't receive the call paka lunaku lumu ekizzukulu kyaŋŋamba until when my grandchild said jajja mukyala yakubya essimu antipulosi n'agitunulako n'atagikwata that you called and Auntie Prosy just looked kubanga at the gamanya phone. bw'onookuba They didn't essimu take ogenda kukkira mu kubwatuka They know that you're just going to start shouting. ogobye bameka bamu katonda abaleeso bayise obakolemu omulimu How many have you chased? malayo maama tumaliriza ku lunaku lwo n'omuwanga empeera olunaku ye lwe mubasasule You will pay them. tojooga bbaawo ne bw'aba mwavu Don't disrespect your husband even if he's poor. tomujooga Don't disrespect Tomubba. him. Don't steal from him. tomusowola Don't steal bw'ofuna from kasente him. kabale kamuwe When you get money, give him. abooluganda ne bw'oba gw'ozirina nga talina mulimu Even if you have the money and for him nga he has n'abakozi no tebeetaaga job. tebeetaaga kumanya kiri mu nnyumba yo Even the maids don't need to know sente that. ozibala n'ozireka wali mu kisenge You nnyabo count it and leave it for him. abakozi ne basaba ebintu ng'omwami yazibala The maids naye ask for kati things omwami when he's the one omuswaza giving. baana mwe temumanyi nti sente zimmenya But you okukola ashame your husband. nga n'omwami we ali awo yenna takyalimu katiibwa You ashame him. tomujooga Don't treat him badly. soma maama so n'enjuba tegwanga ng'ekyaliyo n'enjuba teggwanga ng'empeera ye mu kisasule otyo kubanga mwavu mwavu era agiteekako omwoyo gwe kiteekako omwoyo gwe alemenga okukaabiriranga mukama Aha. okukuwawaabira Aha. ne kiba kibi ekiba gy'oli kibi gy'oli mulokole It would be agamu ge disaster. maziga ge tulina mulokole Those are some of bw'oba the tears we tonnagafuna bayibuli have. egamba nti omuntu kyasiga kyakungula If you haven't got them, it says obadde you emu reap what you sow. waliyo olunaku That there is a time, nti olw'okusala omusango there is a day for nga judgment. kye wakola That as you bwe did, kito kiri kukolerwa so naawe it will be done unto ebibi ebyo you. byonna byonna All those evil bijja kudda ku deeds, mutwe they gwo will come on your ne ku baana head bo and unto your obeere children. nga wabasomesa Then you would have taught them. sente ziggwewo Money will be bakule finished. bagende abudabi ewumaani They will grow up and go Saudi abroad Arabia. in Asia. batandike obalinya ku mitwe babajoge nga They'll step tebabasasula on them and treat them badly bawoza and they abawarabu don't balina pay empisa them. embi abawarabu ba mitima They mibi say Arabs are bad. nze nkola tebansasula I work, they don't naye nga pay nenyina me. teyasasula But even naye when nga your mother nenyina never yajoga nga abakozi paid, abawa mmere your mother gyaliddemu treated the maids the same way. bwe olowooza abawarabu bonna babi You think all Arabs are ndaba bad? nawano tulinawo abawarabu abaddugavu We also have some bad Arabs here, black Arabs. mukozi akola ekiro kyonna tassa mukka The maid works all yeebaka night. musanvu They sleep at 1, azuukuka 10 okutegeka abaana then bo they wake up at 4 to ate prepare your n'omuyombesa children. n'enywanto z'abaana And you quarrel even kati over waleeta the n'ebyuma bottles. byakwasa ennywanto tazikwasa engalo kyokka ate yamusigaza Now you brought machines that she used to handle the bottles. waliwo omukozi eyaŋŋamba mbu mukama we yaleeta ebyuma mbu takwata ku nywanto The maid said that the boss brought kati oyo machines. omwana bw'amala She lwala doesn't hold the katonda bottles. amuviirako ddala The Lord forsakes you. omukozi takwata kyokka yasigaza omwana naye mbu She stays with a child, takwasa engalo but ennywanto don't use your hands and hold Omukyala the yaleta- bottles. kaneesekereko beti I mean, kyokka nga n'abamu twakulira eri mu nfuufu egingi some of us grew up from Naye far wakula. very deep, but you grew kyagamba up. mu Ezeekeri 16 That is what it n'agamba says in nakoola eri gye Ezekiel, wazaalibwa mu bitooke ennyoko gye that yakuzaalira I picked you from deep down tewaaliyo na there. pampa There were even no pampers. kati ovumira omukozi pampa Now you quarrel over with the Tewaliyo maid na over nywanto. pampers. There were no bottles. kati ovumira omukozi ennywanto Now you quarrel over those. gwe wakula But you grew up. bannange tweyambula amala gamba ayi yesu People say, Lord saasira Jesus, olw'amalala gonna have mercy genkoze mu maaso go for all the pride abantu before bempisiza you, obubi that people have treated olwaleero taata badly. bennyambule Today, n'obusa. Lord, remove them from me. bannange Galatiya 5:2 tugende mu kusaba Galatians 5:22. bagalatiya 5:22 naye ebibala by'omwoyo kwe kwagala ebibala by'omwoyo kwagala yagala omukozi The yagala fruits bbaawo of yagala the abantu Spirit is love. Yagala Love Mukama. your maid, Aha. love Jesus. okusanyuka ate sanyukira abantu mu maka Be gosanyukako happy. Be happy in your nyumyako family. n'abakozi nyumyako ne Talk bbaawo with your Aha. maid. emirembe beera n'emirembe mu maka go nabo babeere n'emirembe Be at omaleko peace n'omukozi in your n'emyaka home. ng'esatu Be at peace. omufumbize nze nakafumbiza abakozi babiri I've given 2 maids olwaleero in mu maka marriage. gange ndowooza abakozi olwaleero abawala 4 I have 4 girls. nakati buli wiikendi bakomawo ne babeera ewange Every weekend they come abamu back to bava my ewange ne home. bagenda okufuna omulimu gw'obusomesa Some left my home muliwo and omulaba they went w'omulira teaching. wange
When they get holidays, they come back. I have maids that come back with gifts unto me. There were maids in my home. There are gomases I've worn. There were maids. My friends. Be at peace, be happy. Be patient. Be patient unto people. Do good. Having faith. When you're humble. When you're cautious. Amina bamekango inachewezuddemu bannange. How many of you? Mukama abawe omukisa bannange. Amen. Kale waliwo ayagala okulokoka? Does anyone want to get saved? We are going to pray. If you want to get saved, you can put up your hands. It is God who works in us. I used to be. If you want to get saved, put up your hands. If you want to take Jesus as your Savior, anyone? Is there anyone? You've not been saved. You want to get saved? You can lift up your hand. We are waiting for Pastor Tom. Okay, we shall see you. Amina. Twaganya amalala maaso ga Mukama bw'oba owulira kale okusinziira Betty by'osomesezza. If you're saying that according to what I need to, omukono gwo. Ogamba nange kanziremu ndokoke if you want to get saved again, Yesu yagamba alikwatibwa ensonyi mu maaso don't get g'abantu. ashamed. Nange ndi mukwasibwa ensonyi mu maaso ga kitange. Kale tusabe munnange. Tusabe bajja kulokoka edda. Kale tuyimire ku bigere byaffe. Naza n'omusaayi gwo nange nsobole okutuuka ku Namulondo. Naza Yesu, naza mugambe leero n'omusaayi gwo olwaleero nange nsobole okutuuka ku Namulondo yo. Kale mukyala Kakoza katugende mu maaso ga Mukama tandika okusaba. Yimuse eddoboozi weebaze Mukama, sooka omukubireko mu ngalo eza waggulu ennyo mugambe Yesu twagala okwebaza omwoyo wa Mukama mukubireko mwebaze kibadde kisa kyeffe tuleeta ano tuyigiriza okwogera naffe muyimuse n'eddoboozi omugambe Mukama njagala okwebaza nkuwa ekitiibwa saba Mukama twagala okwebaza tukuwa ekitiibwa tukuwa amatendo weebale nnyo Katonda omwesigwa for us the modern women otuyambye kabaka abakabaka n'otusomesa mukwano gwange taata kitange weebale nnyo tukuyimusa tukuwa ekitiibwa osaanidde Mukama oli Katonda omulungi oli Katonda atwagala oli Katonda atusaasira oli Katonda atumanyi Mukama ffe ba modern women Mukama kabaka abakabaka tubaddemu abafumbo tulimu basinga Mukama naye otwagadde bwagazi Mukama tuzze n'emitima gyaffe gibadde nga girwadde Mukama era otugambye mu Yeremiya 17 mutima emitima gyaffe gibadde mirwadde kituufu Mukama wakati ekigambo nga kibadde kibuyirwa Mukama twezudde nga ffe Mukama bakyala mukwano gwange emitima gyaffe gibadde mirwadde nnyo naye weebale Mukama taata kabaka otubikkulidde amazima era kyetuva tuzze mu maaso go Mukama nga tunakuwalidde ekibi ekyo Mukama tunakuwalidde Mukama kabaka kola emitima gyaffe taata tugwa mu maaso go nga twenenya Katonda omwesigwa otusaasire munnange taata yadde nga tuyambaye tunekaanekanidde Mukama naye emitima gyaffe gibadde mirwadde kabaka wabakabaka taata emitima gyaffe gijjudde ennaku kitange taata yadde nga tutambula Mukama naye tulina ennaku ku mutima Mukama tusaasire twenenya Katonda wange Mukama n'omusaayi gwo tusaasire Mukama tunaaza emitima egijjudde ennaku Mukama ejjudde okweraliikirira kabaka ife boolaba wano Mukama taata tubaye tweraliikirira nnyo tweraliikirira amaka tweraliikirira abaana tweraliikirira abaami baffe tweraliikirira emirimu gyaffe Mukama naye tusaasire taata olunaku lwaliro Mukama ng'ennaku z'omwezi nga lumu taata kabaka wabakabaka yeggoyogedde naffe Mukama kitange taata tukomyewo mu maaso go Mukama nga twenenya tusaasire Katonda wange naze emitima gyaffe Mukama tubyoge
by'oyogedde taata tubyatudde mukama kabaka kogambye taata abikka kusobya ke mukama italisonyiwa mukama tuze maaso go kabaka nga tusaba otusaasire mukama ogambye mmaka 10 taata bwe tasonyiwe mukama kitange taata nawe togenda tusonyiwa mukama ikati tubyatula mukama kabaka taata tusaasire wonna otubale tunyize mukama nga twagaana osonyiwa mukama taata omanyi munda mutima gwange olina gwe mmanyi mukama kitange taata igwe nanyigira taata ku mulimu eyo taata omanyi yatula buli omu yatula osonyiwe gamba mukama akusaasire gomanyi go wanyigira genda maaso ga mukama omugambe mukama munnange tusaasire ng'abakyala katonda wange tubadde emirimu gyaffe mukama naye nga twanyiga mukama waliwo eyansobya mukama yali mwami wange taata naye buli wembadde nkijjukira mukama mukwano gwange nekisiba esaala zange naye nenenya maaso gonsaasire tusaasire ng'abakyala mukama twazze ife baba modern women mukama kitange taata otuyambe tuli bakozi mukama tulina obufumbo mukama abamu tuli basingo taata naye twagaana osonyiwa naye tujja maaso go mukama taata saasira tusonyiwe mukama taata tusonyiwa kabaka abatusobya mukama taata yalina mwami eyankwana mukama ate nandekawo yanjogereza mukama taata nandekawo kibadde kinsibye mukama nga kyendowoozaako yesu naye leero mukama nkirese maaso go taata onsaasire kabaka onsonyiwe mukama taata era musonyiwa mukama yali step mother mukama eyandoga mukama taata ate nga guwa bimbikwira naye neŋŋana omusonyiwa naleero tegedde taata taata nina omusonyiwa kabaka nsaasira mukama naza mukwano gwange taata nze gwolaba mukama taata nga modern woman mukama mbadde seeguya nga nina emirimu gyange taata nga munnange obuteeguya nabujja kubamba ne mama yali teyeeguya ne taata wange gye nava mukama taata nga nayonka buyonke nga nze njagala kukola emirimu gyange funa motoka gange mukama taata nengoba n'abankwana nengoba n'abanyingamba ku kitange taata taata nsaasira nsonyiwa mukama nenenya mukama nawe mbadde mumaka gange nga siwuliza mwami wange taata nga muddamu empaka nga nnyingi taata nsonyiwa nkwegayiridde ate ng'oŋŋambye mu kigambo kyo ngonderenga omwami wange taata naye nze gw'olaba mukama akalaaca kangi sigonda taata nina obukambwe bungi taata nnyomba nnyo onsaasire katonda wange nenenya mu maaso go mukama taata naaza mukama yesu obimanyi munnange omanya ebiri mu mutima gwange taata nazaamu obukambwe nazaamu obukyayi nze gw'olaba wano mukama nina obujja bungi ne bwe ndaba omwami wange taata njagala kabeera ku ssibu taata saasira mbadde mbinoonyereza munnange taata ate nebinzijjako woya ate nebisiba essaala zange nsonyiwanga nze omukyala nsonyiwanga nze singo taata nenenya mu maaso g'omukama saasira kabaka w'abakabaka naza n'omusayi gwo munnange taata taata mbadde nina olugambo lungi mukama nze gw'olabanga omukyala taata nga buli kimu nkiraalasa mukama nsaasira ate sina mizimu namunze mukama naye naza omutima gwange taata mbyatudde munnange ebinsaanyowa mukama taata ebinsumbuwa kabaka nze gw'olaba mukwano gwange nvuma nnyo nenvuma omukozi n'omwami nemutwayirabu taata nenneekyawireko mukama ng'obusungu bungi taata naza munnange obusungu bwava ku kika munnange nayonka buyonke taata nange simanyi munnange naye mbiryatudde mu maaso go onsaasire kabaka w'abakabaka onaze munnange taata nsaasira nsonyiwa katonda omwesigwa munnange omutima gwange gubadde gujjudde ebibi mukama gujjudde endwadde taata naza mukama n'omusayi gwo taata mbyatudde mukama taata binjina mu bibi mukama taata ebiri munda mu mutima gwange byentebereza byonna mukama nentebereza mukama taata eri abaami eri abaana bange mukama taata ebirungi n'ebibi mukama nga nze mbadde ntebereza naye nkomyewo mu maaso go taata ye gwe watuyise mukwano gwange taata katonda omwesigwa mbyatudde onsaasire mukama tusaasire ng'abakyala munnange tusaasire ng'abasingo yesu tukwegayidde munnange tubadde tulina amalala taata katonda omwesigwa nga tetweguya mukama nga twafuna emirimu nga twasoma ziddiguli naye nga buli atugambako munnange taata amalala mangi nase mutima gwange mukama gujjemu amalala mukama taata ebirowoozo by'amalala yesu naza katonda omwesigwa tukwegayidde tukabidde yesu munnange tukomyewo mu maaso go ng'omwana oli eyali yazaawa otewogamba mungamba kaba kitange taata tubadde tutambula nga bamodani wimeni mukama taata naye nga twazaawa naye nga twasaba ebyaffe nga twafuna emirimu nga twagenda tusoma mukama twasoma zi masters twafuna zi phd mukama kitange taata naye tukomyewo mu maaso go otusaasire munnange taata ng'oli omwana we yagamba nagolokoka neŋŋenda eri kitange ne mugamba taata nga ffe abakyala tuwayonoona munnange tusaasire
zinaze zaffe embi Mukama Taata zinaze mukwano gwange Taata engoye twali twambadde Mukama Kitange Taata naza obukambwe munda muffe naza obusungu munda muffe naza obukyayi munda muffe naza Taata obujja kwegayiridde Yesu tukowola Mukama Kitange Taata olunaku olwaleero Mukama kabaka tunaze Mukama omwoyo wa Mukama agunaze n'omusayigo olwaleero byonna ebibadde munda mu mutima bya buzaalirawo na saidi ya mama ne taata yagamba Ibulayimu vaayo gyeno gye nnakuwera omukisa tuganya okulaba omukisa mugambe leero njagala kulaba mukisa mu bulamu bwange mu baana bange mu maka gange taata olwaleero binyambule wanika emikono kyo gamba ayi Yesu Kitange nkwebaza olw'ekigambo kye mpulidde taata maze okubeera omulongoofu olw'ekigambo kyo nsonyiwa munnange ennaku ebadde ku mutima okweralikirira kwonna mubaddemu okutya mutima gwange taata nga ntidde byonna ebiriwo naye onsaasire taata onanze n'omusayigo na buli busungu bwonna na buli bukambwe bwonna amalala gonna taata okuyomba kwonna Mukama olwaleero taata nkwenenya obinyambule n'omusayigo taata byonna gye biva Mukama leka omusayigo Yesu leka gubisigukule mutima gwange omwoyo wa Mukama nkuyita bindesezaawo abantu omwami andese abantu bandeseewo lwa mpisa mbi naye olwaleero osaasire taata abange Mukama akusaasire wuliranga omutima gwo gumenyeka saddaaka ya Katonda yemeeme emenyese mukyala munnange olwaleero Katonda ayagala kuddiramu n'omutima oguboneredde olw'ebyo byonna by'obadde okola Mukama taagugaye ayagala kuddiramu kutereeza bulamu bwo kugyawo ndwadde ayagala kugirawo mukwano gwange mabanja mu bulamu bwo ayagala kukyusa mwami wo ayagala kukyusa magenda go atalina mwana ayagala kuwa mwana ayagala kuwa maka ayagala kulongoosa bibyo Kitange saasira kabaka w'abakabaka abange mugambe Mukama agusonyiwe Katonda ayagala komyawo mwami wo waka mugambe Yesu saasira okuyomba kwa mugoba obusungu bwamugyawo obukambwe bwamugoba naye olwaleero saasira mukwano gwange nasa n'omusayigo gwayika ku musalaba egologosa yaniriza omwoyo wa Mukama mu bulamu bwo mwaniriza aleeta emirembe aleeta essanyu yeyekka ebibala ebyo bya mwoyo omutukuvu essanyu n'emirembe aleeta okwagala bamwe obadde toweeyagala aleeta essanyu aleeta obulungi okola obulungi abantu bya mwoyo wa Mukama abange ekyomugamba kyakola mwanirize mu bulamu bwo abamwe obadde toseka teweesanyukira naye mwanirize oneesekanga Mukama ago ge maanyi ge waayagala okukolera abange leka omwoyo wa Mukama amaamire aleeta essanyu aleeta essuubi aleeta omukisa mukwano gwange mu bulamu bwakyusa ebintu weebale nnyo Mukama mukubireko mu ngalo mwongereze engalo zibadde za Betty ndowooza amiina Mukama abawe nnyo omukisa abawere ddala omukisa A hand of praise. Creating me a clean heart. Come on, just stand up. Oh Lord, and renew a right spirit within me. Tell Him to create that new heart that you've had. Creating me clean heart. Oh Lord. And renew a right spirit within me. From today, creating me, my Master Lord.